Emboze eri mu kibuga ya mwana muwala go bayita Nagawa Catherine. Buli omu golaba ku simu, buli omu golaba ku Facebook, golaba ku mitimbagano egy'enjawulo. Bebuuza mwana muwala ono Nagawa Catherine biki yakola atya? Bingi nnyo ebisobodde okutambula. Nagawa Catherine wiiki eno ng'etandika, waliwo akatambi akajja ne kasaasaana kaali kaddakiika mu ne sekendizi 12. Olunaku olwaleero waliwo akatambi akasobodde okubaatenga kazze era nga katambi ako kali mu ddakiika emu ne sekendi za 45. Wabula embeera nga bwesobodde okutambula, mwana muwala ono Nagawa akatambi akaasooka we kajjira yasobola okubaatenga ategeeza abawagizi be abamwagala ennyo, abanyumirwa amazina gaakuba ku TV n'abamufollowinga ku YouTube n'abategeeza ebitemubigenderako, oyo si yenze aneefaaniza bwefaaniza baagala kwonoona linnya lyange. Wabula olunaku olwaleero ndowooza bwe yafuna obutakkaanya n'omwami oyo ebakwata ka video asobodde okubaate nga akaleese okubakakasiza ddala, kubanga face luli mwali mugamba nti si yeye. Wabula kana akatambi akazze mwana muwala nga bali mu kinaabiro n'omukulu ono abali mukwano Nagawa n'omwami oyo nga bw'osobodde okuba ate ng'omulabako mu katambi. Nagawa tannavayo kwogera katambi kana akookubiri. Wabula bw'oba olabye akatambi akookubiri n'enviiri ezo z'olaba, era kigambibwa nti akatambi kano kasobodde okuba nti kayiseeko ebbanga bali mukwano n'omukulu ono ne bafuna obutakkaanya nga bw'omanyi. Wabula ye Nagawa agamba abo abatamwagaliza be bakola ebyo byonna. Embeera nga bw'eri akadde kano Nagawa tannavaayo kuba atenga jja. Oyinza okwebuuza Nagawa yajja atya? Nagawa Catherine asobodde okuba atenga atinka nnyo mu mazina gaazina ku NBS Catch Up lunaku olw'okutaano nga adigiza abantu abali mu muggalo. Nga bw'omanyi nti omuggalo ogwajja 2-2 abantu basobola okuba atenga beebuuza ki kye bagenda okukola ng'ebivvulu biggaddwa awo nno TV ez'amaanyi mu ggwanga okuli NTV, NBS, Baba TV, BBS n'endala TV zasobola okuba atenga ziyiyaawo okuleeta ba DJ bakuba endongo awo nno n'omwana Nagawa muyajjira mu COVID oli owa 2-2 n'asobola okuba atenga atandika okuzina n'akuba dansi ez'enjawula. Banne beebuuza mwana muwala ono anasobola okuba atenga akoze erinnya lye mu mpola omwana ow'obuwala oyo. Wabula nga bw'omanyi nti abavubuka bw'ogwa mukwano n'omuvubuka toyinza kuba atenga omanye, bagamba nti love is blind. Wabula omwana gwe bayita Nagawa akiguddeko omwami gwe yali ayagala boyfriend we basobodde okuba atenga akatambi, omwami bwe bafuna obutakkaanya n'asobola okuba atenga akatambi yakatadde nanti akasooka yali akeewakana kati omukulu afulumizzaako okubiri. Yembeera bw'etambula omwana Nagawa bimusobedde, ne katulinde.